bitandukanye before ushamura abasajja binje ko mubiri gwawe naye today nakubera nga mbabulira akafukano kembalaga ku kifaananyi kyemula ba backbone eyo backbone eyo erina obwagezi bungi so omukazi alaba oba omusajja alaba obeera nga ogenda kukola nkaboozi n'omuntu kusaba obeere nga tojibuusa maaso ngenda kukubeera nga nkolaga engeri gyoyinza okubeera ng'okwatamu backbone eyo engeri gyoyinza okubeera ng'oginoonamu engeri gyoyinza okubeera ng'ogyesaako engalo omuntu onabeera ng'awoomerwa nabeera ng'ayima omuyimo ne gumutanawoomerwa nabeera nga buli kadde akuyoya channels babiri kasoma tokshoni kasoma obeera ng'osubscribinga obeere nga tosubwa akagumba k'omugonga k'omukalaba baswiti kaliko obwagazi bungi nnyo era nkusaba alaba fiti eno obeere nga owuliriza bulungi n'okwegendereza nsobera ontegeera bw'obeera nga onaakakwatako njagala obeere nga tolina njala ku ngalo obeere nga tolina njala ku nsi njagala okikole nga kiri slow smooth nice oshagera switi so muntu wabeera nga agalamidde ku buliri bulungi kusaba obeere ng'oyisaako obugalo obwo ng'obuyita obuyisa ku mugongwe muka backbone in the middle of the back okayisaamu mu zigzag motion nga butuuka tebutuuka olusingo wakwata ka backbone ako akagumba k'okutte kukona n'okanyiga muko kati nimpola naye ng'engalo zizanyisizaako buzanyisayi okitegeera naye bw'obeera okola ekintu kino okikola busikina nga busikina mpola temudoboozi eryakawoowo nawena bagamba nti waliyo ensikina eyakawoowo ng'eddoboozi livaayo terivaawo obasobola n'okusiiyiriza okitegeera osobola okusiiyiriza oba osobola okubeera ng'ofukamira kumpi n'okutukwa bbaawo kati nobeera nga omukwata mu backbone eyo ng'ate noba omusikirira mu matu osiiyiriza sikusiiyiriza kyanguyira abakyala abasinga omukwata mu backbone eyo buzanyisizaako engalo ogikwatako okuva eno kunekiye ninga ogikwatako mpola ngwisaako obugalo mpola eba omusikinira mu matu osikina nga bwena bayigiriza omusajja abeera nja kuwoomerwa bwobeera nga tukoseza ngalo njagala odire hani pati esinga okunyuma ennyo ngaodire hani odire hani n'omuyiwa wakati gw'omugongo gw'omusajja mu backbone eyo okubeera nga omulikinga n'olulimirwo omuyiwa kumba omunoona n'olulimirwo ekitegeera kati bw'otuuka wano ku paati eno eyakabinaku omusajja wo wekatandikiraawo njagala onoonewo nnyo oyiwe wuhani nga mungi onoonewo nnyo omusajja agenda kufa obuwumbi bw'oba okikola osobola n'okumuwabula ebisambi wabeera nga yeebase wakati osobola okumuwabula ebisambi n'ofukamira mumakkati g'amagulu ge bw'ofukamira mumakkati g'amagulu g'omusajja onjagala oddire emikono gyo gibeere nga gikutte akabina k'omusajja wekitegeera oholdinge obubina bubumbi oholdinge obeere nga obunyiga ng'eno bw'onoona ng'omubisi oguyiyeko ku mugongo ng'eno bw'onoona wano ng'akabina ke bwekatandikira wakati ku backbone ng'oyambuka ng'oyisawo olulimi naye nga tokoma kuyisawo olulimi lwokka wabula nga ng'osikina wekitegeera mukwano backbone eyo eriko obwagazi bungi nkusaba obeere nga togisuulirira buliwo ofuna chance osobola n'okikola nga bweweeta ebinege by'omusajjawo buli lwobeera ng'oweweeta ebinege by'omusajjawo switi ng'eno bw'omunoona ku backbone bw'onoona bwisaayo olulimiro bw'oluyisaayo ng'olutambula nga kalimi k'omusotae oluyisaayo mpola ng'eno omusajjawo bw'omusikinira abeera agenda kuyima abeera agenda kuwoomerwa okitegeera osobola n'okuddira omubisi gw'enjuki ogwo n'obeera ng'egoyiwa ku mukira gw'omusajjawo
ngolede yagala midde kitegeera nga yeebaseho nga yeebonese osobola okuddira omukimba obisigo nti noyiba kukatinine ku mukira ng'omusajja munobeera ng'ogunuunako mpola ine emabega ngunuunako katini mpola ng'omutiize nga butiize nze kozi wona kyokola eno romansi gyoba oliko gyoba oli okola ebeera ya butiize nga mubiri gwa musajjawo okitegeera omugongo ogwo guli so tricky guliko obwagazi bungi naye just abamu tugubuusa amaaso okitegeera so nkusanga obeere nga obwisangako obugalo bwo ng'obwisaako mpola bw'oti mpola nga bw'osikina woddira omubisi gw'enjuki ogwiweko ogunoneko obwonfuna mukwano ng'oguteekako ate nomala n'ogweggyako okitegeera n'ogwiwako n'ogunonako mpola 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 abeera agenda kubeera ng'anyumirwa abeera agenda kubeera ng'awoomerwa kulaba bino ebintu omutabiteeka mu bwangazi bigenda kubawa abasajja ate abasajja banna bagamba balinga abaana bato waanaafuna ekintu kino ng'akifunye wabweru waanaddayo wagenda batakyakulabawo so don't let that happen at least ebintu ebimu ebintu ebitonotono bisobola okubeera ng'okwasaganya bikwasaganya olabe ng'omusajja wobeerawo n'ekintu kyokolaki kyomukolera abeere nga ne waba ali ku mulimu agenda bakulowooza abasajja mubazineko bobeera ng'omaze omukola ebyo byeggambye osobola okumukyusa n'omunoona omukira bulungi nnyo lotandika okubeera ng'omuzina mpola mpola n'omuzina nga bw'osikina mukwano kitegeera sweeti mulekerawo okubeera nga mubalinda baba bazina bokka nedda nawe osobola okubeera ng'omukyusa n'omuteekawo nosobola okubeera nga omuzina n'omuzina bulungi n'awoomerwe mmana sibuli kadde nti be balina okubasaba banange muveemu ensonyi switaati woobeera ng'owulira oyagala akuzine musabe mukyuse muteekewo omukira gukombe omukira gunuune omusajja muzine musikinire muwaane muweweete bino byabazina nga mumusirise busirisi bibabowa leka akuteekemu omukira ogwanirize osikine omulage nti owoomera omulage nti obyagala kitegeera.